Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amina. Amanya agange Nalongo Silivia. Najja wano nga ndi bubi. Nasookera ku Bat Valley 2013. Nagenda nga sirina kye nnina. Naye ne nkabirira Katonda. Waliwo Vision Night eyasooka ku Bat Valley. Musumba Bujjingo n'atugamba nti mu buntu obutono mugenda kujjamu ebintu ebinene. Bannaye natandika n'emitwalo 2 nga nsiika chips. Naye Mukama nkoze bulungi. Mukama nkoze bulungi. Kati nina woteri ebusegaawo ekolera ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama nkoze bulungi aweeredde abaana bange basomye. Omuwala yamalako n'afuna diguli n'okufumbirwa n'afumbirwa. Nebaza Katonda ndagwa afaanana bw'otyo. Ye musumba. Oli nyazaala w'omuntu. Ndi nazaala w'omuntu, nina n'omuzzukulu. Nina abazzukulu musumba. Mu Yesu abantu tebakula. Mukama nkoze bulungi. Kale julira. Mukama ntaddeko ekisa. Anzimbidde amayumba g'abapangisa. Gwe alina emitwalo 2. Ye musumba. Mukama nkoledde. Mukama nkoledde okuva wano. Wali musumba n'oba yasooka. Ye musumba wali ku Bat Valley Theatre. N'ogamba nti Katonda agenda tukolera okujja okuva mu buntu obutono agenda tugenda kujjamu ebintu ebinene. Naye Mukama nkoledde. Anzimbidde amayumba g'abapangisa kati ndi road musumba. Mukama nkoze bulungi. Mpeeredde abaana nze nawererako abaana 6 nga tekuli musajja. Naye abaana bonna basomye. Ekitibwa n'ettendo mbiddi za Katonda. Anzimbidde amayumba awe Busega. Okuva mu kusiika chips. Era nfudde ndi road musumba. Nze Katonda sina na kye muogerako. Katonda wa House of Prayer. Newe boogera ku musumba wange nze mbagamba muogere. Nze mmanyi gye tuvudde. Kubanga natandikira ku Bat Valley 2010 13 naye nagenda ndi bubi. Nze nga simanyi na kutereka. Nagenda nga simanyi kutereka musumba n'atugamba nti mutereke ne botandika na 2,000 ne botereka 1,000 nenkayingiza mutwe nentandika okusevinga. Naye Mukama nkoze bulungi. Nina amayumba g'abapangisa, nina amapoloti, nina poloti 3. Ye musumba. Ekitibwa n'ettendo mbiddi za Katonda. Ankoze bulungi. Nkowoola abantu mwenna ab'Ebusega. Nkowoola abantu mu kyalo ebugerere kubanga nze nzaalibwa Bugerere. Mwenna mbakowoola mujje mu Uganda mwenna. Mujje bannange tusinze Katonda waffe. Byonna ebyogerwa mu biveeko. Gwe jangu olabe Katonda kyagenda okukolera. Tukowoola abantu bonna mu Vision Night. Mujje tusinze Katonda waffe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe.